Yes, cool PROJOURN media ensonga no ezomukulu Eddy Kenzo okulumba Bobi Wine zeyongedde kwata wansi ne waggulu wenjogerera esawa zino omukulu Kenzo yejjusa lwaki yalinye jigava olwensonga nti ate mwetu batandise okuba mu mutwe gwe ebituli batandise okuba mbongo bwe ebituli nga buli omu yebuza nti mu byonna Bobi Wine bye yayogedde okuyamba abakakiiko kano akafedde Federation n'abayimbi bonna bano Boba Kenzo bajje mu kigambo kimu nti yabayise abafere ate nga matu tayina yadde n'omu gwe yayise bega sorry mbu yabayise babega oba abasabirizi naye ng'ate Bobi Wine mu message ye teyabayise babegazi yagambye baagala obbafuula nti muli babegazi naye ng'ate ekituufu kiri nti temuli babegazi mulina obugagga bwammwe ate ne influence yammwe ey'amaanyi Bobi Wine bye yagezaako ku lightinga na ye ate Kenzo olw'omutwe gwe omunafu ennyo bambi teyasobodde kubanga ategeera bintu bino kyovola nti essaawa zino yagudde mu gaapu z'abaana ba social n'abakulu ab'enjawulo ate muto abalina following ennene ku social media kuno nga buli omu Eddy Kenzo agezaako okumuteekamu amagezi mu mutwe gwe ategeere nti byonna Bobi Wine bye yayogedde wabula yayogedde byakubayamba naye ate ye Eddy Kenzo agufudde nti ate luno lutalo wekusalawo n'atandika n'okuyita Bobi Wine omufere PROJOURN media omupya subscribing nga tweyongereyo ku mukutu ogwa PROJOURN.